Tuli kuyugana na lifestyle mwebali nyoko kama tugoberera tuline nsonga za byansi reloaded ngabulijjo okubanga tuzikutuusaako amanya gange nze Musulmani ogamba otya nasifu sari bulungi alhamdulillah obulamu buli butya obulamu bweyagala mwebali jjo okuwasaganya obulamu bulungi obulamu bulamu bulamu omuzungu agamba obulamu bulamu bulamu okay ngabulijjo tubadde okutuusaako byansi tugeza okubanga tutematema ku mbeera nga bwe zibadde nitubigata gata, nisono kubanga tu movinga kushika chitako. Tuwile sunga za Alexi, Prosi ni Agi. Familia ya taba unge ya kule mbelela. Ba kule mbelela kuchi. Mani abantu tusigala bantu. Mtu tafoka tisoro. Mtu tasigala mtu ni wavawa ni wadawa. Taba ntu walu wetuwe sanga nga oina wokoma mu bintu ebimu naddala ebintu ema era lwetuba tukola ebintu bino ensonga z'abagala nezigenda mpola mpola kituufu kuba ziba nzibuzibu oyinza okwagala oziyingira ennyo n'ofuuka omukyamu oyinza okwagala oziyingira ennyo n'otabula kwagamba oluusi ziba zakukwata mpola n'olyoka ofuna ekikola ki ekijja so nga ate oluusi ne time gy'okiwa nakyo kikulu Wosulo chu tutosa chiwa time frame. Okay. Kubanga osoga anti zino so so sikola mu banga ko edit. Na ati niziwanvu wani zikola chi niziimpiwa. So akati sija kugamba anti bande melela. Okay. Na ye ni nawe nakola chi wabakomya. Wewe ole example la mpola enso anga bezino kuba. Okay kakati Nasif. Omukuru ono otale lwava. Omukyala mukuru mu prosi yali atoka nokuzaala abaana mabali mwabweru w'obufumbo bw'omusajja we abaana basatu balamba gwenu wakoma mwa basatu ng'ate eryo n'omulala w'okumeka waliwo omwana omulala mwaba basatu yalimu ng'ate w'omusajja muki mulala w'okitegera kati twasemba omusajja bwe twala wenda kutandikira ensonga zonna nga omukazi prosi Alex azaamu komyo maka naye ng'ekimukomesawo maka ayagala amukwate abisikinge amukwate nene amugwe bulungi isoka chabona kambuze chibuzo bacho bakazi bandi zate abakazi bachi bazala bazalira mabugufu bwa basajja ebintu by the way be happening at everywhere tubicha akola mauli bana banji bali makagi bataina kubera abachala banji bali na abana bamanyi dalanti siba makagi bali mu ne babera nabo ibisebe singa chikosanya abasajja kuba yetamanya mwana gwalina simu ki siwe unless gagenze ku DNA oba anafuna embeera etali nnunda atali kukola ki okunoonyereza naye abakyala ndoza insights zino butufu tusaba busabi katonda kuwa omukyala omulambulukufu omwesigwa ali oza abakyala abasinga kati tibamatira nebyo balina tibamatira n'ebyo bibafunye baagala bingi nnyo binene nnyo okusinga ebyo bibalabako nti ema oba omukyalo osomuwezawo n'omutwalo gw'olunaku ewaka ajja kulaba nga tekimala tiate yeetaaga emitwalo etaano gy'anaagulamu ekit abakyala enkola yaabwe omusanga tafunadde 15 n'omutya kuleba efuna 10 emeka naleka okuyo wakasanvu bwafuna owakasanvu araba nga leka kyammala ngayagala mutwala ngayagala kuyiri baba mutwala kumuchitono kati zeze mbeera z'abantu betuwangana ate by the way tekiri mbakyala bokka nembaani kikola ki kikola naddala ku bintu byenfuna ebintu byensimbi wakati kati ema kankubuli bakyala batono nnyo kino bajja kunjulira bo bennyini batono nnyo abenda olw'okuba nti benda lwa mukwano abasinga benda lwa nsimbi nti afunye amuwa ebiri amuwa etaano amuwa ekkumi amuwa essimu amuwa ekyenjawulo gwabuuka naye kizibu nnyo okusanga omukyala mbwayenze mbwayine mbwayagala nnyo mukwano gwe no batono actually n'okubanga bonka tibakyaliyo wabula kati ebyenfuna byafuuka ebyenfuna benda lwa mirimu benda lw'oli ayina kino ayina amaka benda lwakuba nti onasobola okumpa etaano tasobola byebintu ebikola ki ebibendesa tebakyamatira tebakyali basiimu na katonda byabawa bitono kati nga kigaye nti n'abasajja abasinga bebamu nti n'amusajja ema oba ofuna ebiri olubiri okufuna etaano oba ofuna etaano olubiri okufuna ekumi ate oluusi ekireeta obuzibu kubanga buli omu yali agadde ekisinga era n'abakyala tebaali badde nasubi kwagala kisinga naye okifunye otya nti oyagala okufuna etaano naye ogenda gifuna otya so si kugenda kubba oba kukusa
oba kufera ofune meka 5 naye teka wa makubo agakusuza okufuna 5 jokola ki ne kuba kyala nti gusoko kuba no mwami nga mutufu akwo mtu ali gumwo gwachi obwaka owulira wali agaddo mtu akwo gumwe kitundu oba kuwayo kale ebili olulumu ngate ku mtu ali mtu ali gokola ki golina nti naye otaddewo makubo chinga gwe otaddewo mbera oyogerezenga no mwami wonti banaye kino kyetakisa bwe kino tukolebo kino gwe gani okubanti ova ku kino no gamba akati kantu nulate eno ndabe ekikola ki kambuza kibuzo kirala emikisa ja Alex okulisking oteka prosimbaka mwagala kumukwata ni mwangu bade vanya zakisilinga na emikisa jo kudamu gwa munso bi jali emeka ya risk ya manyi nyu actually ze chikubiriza muntu chikola na inga we naga intivi ntu bya bagala ro bikwata ki mpola kubanga tugeza bugeza singa bwache ncha na prosi yeze ko yebuye mu kifuba na gama tukambele neki na Alex Netereza. Arenda ina abana bameka basatu abatali ba mwami yo. Gozo family yo yali badde bereti. Ngabali abasajja bayina abana babwe mu cross, ni mama wabwe, wayi mama wabana babwe, aina aba Alex ali makagalet. Oza family ye bereti. Tinaye yabagana tumanya. Alex naye uli atende walirwa nakola ki? Ndamu nayagala mukasi. Kwa tumanya cha mumwagaza, tumanya bya musangamu, tumanya bilungi bya mulimu, tumanya na kuwaje besanga. Kati bino Lucifer tubiyingiramu okugonjola embere ekola ki ebeeriwo naye tomanya gye bivudde tomanya bana abantu besangawa kyovana nti biba byakwata mpola nnyo si byakupapira si byakutomera si byakuduumira si byakulagira wabula nawe standing embere nomanya kati ateze nnyina koma wano sina kola ki kusukawo kubaga tinze ngawe ugamye nti agezesa alabe nti bakola ki basi olukuda kati singa polisi yagamba kanetereze sigena kudamu kola ki baba tebadinganye baba dinganye naye ate risk weli eyo bulabe ennyo nti omukazi wobanga mutufu ekyamutwala omukwatira mwezi omulundi ogutali okumu natuka kulebeza ala abaana abo basaba siba ko atimba saji abenja wo why do you risk okumuze waka wakubutwa kakati wakuteka ko bulabe wagamati kakati gana makanje gala gedi za kubanga ekitufu kiri ndi singa ovao abane percentage oba abane ne claim kumakaa kumakaa kakati go risking otyo muntu ngoyo atadewe mbere eyo okumuza maka nti kya bulabe haiva machozo gati mna ate to waliriza muntu goba munne na ye ngawe gati kya bulabe chovola tigambe bine ebintu bya kwetegereza nnyo tumalaga salao tumalaga gadumi ya mtukola kino akola kiri kino kyo kino kolebwa tumanya byawe biba bizibu nnyo ero lyaizo gama yi lwaki katike nwa wabalese boti lwaki bana ate kati bakulemerede no ebintu ebimu tubikwata mpola webinza okuddira nebinza okufa okay omukyala omukyala ono prosi ne wankubadde yagala okudda mumaka naye teyasobola ate kuva muze kuli natoka ne ku point ekyaza Derek gwe wotaali n'amugatta mufumbo n'abantu abatu tebayiga era okusala okwawo kira kikuba kutono nnyo omuze guba muze ate omuze tegukoma kizibu nnyo omuze okukoma gusookendeera naye okukoma kizibu osanga omwana nga yafuna omuze gw'obubbi ogumujjamu osobola okulwana naye n'olwana naye waba eri kale abba mmotoka oba na piki n'asigala nga abba obusimu n'asigala nga abba obuntu obutonotono kale kiye kisookendeera naye omuze okuggwa muntu kitwalira ddala mwebali bejigwamu naye kiba kizibu nnyo okugumujjamu era kitwala ebbanga ddene osanga omuntu nga yali anywa sigala wadde muwulira abeera nga nti bawonye okunywa sigala naye kiba kizibu osanga yali omutamiivu mutufu okumujja ku mwengo ogwo so omukendeeza yali anywa ekicupa 5 n'anywa 3 oba 2 oba emu naye ogumugirako ddala nakyo ki oba kiyinza okuba nti kale abadde anywa 5 kati n'agenda ng'akendeeza oluvannyuma lw'ebbanga eddene n'akola ki so nti omuze guba muze omuze kizibu okuva muntu bwe guba gumuvuddemu kitwala ebbanga ddene nnyo kati ate wali omuze gw'obwenzi ogwo gwe kiringa kitambo gulinga muzimu tuli asobola okubeerayo emyaka 5 nga asigenda kikola ngw'omukaaga n'akola ki n'akikola n'atende waliwo oli asobola kati ate oli waba yafuna muze gwa kugula bamalaaya era naye asobola okumala omwaka naga asigenda kugula malaaya naye mugogedde osimaire ngoba gula nnyo ngoyo gelo sima ina be manya baba gula oh babera bandi kuntu kakati nti abantu abo hey. Muri kimubamu nti era ugenda okuliranga by the way botunira abasajja abamu abasa abachala ngali malaya
notina n'abasajja abadde nga bagula bamalaaya n'awasa asobola okubeera webbanga nga mutufu agamba sigenda kudda mukola kigula kukikola naye we bakyankalamu kati nnyo n'omukyala nakkirira nakkirira gimutera okukkirira okkirira omukyala wafunamu katono nnyo akakyankala n'omwami nga ddala gye yakola ki batono nnyo abakivaamu n'agamba nkiviiridde mudala sigenda kiddamu sijja kikola ki kiddamu nti batono nnyo era weesanga nga omuntu akikoze bw'atyo mutufu bayinza ne musanga bw'atyo ng'akikoze bw'atyo ate oyo aba mulungi nnyo njagala oreetinge omukyalo ono age obugumikiza bwe yayolesa paka kusaba esembayo yawangulya otalo yes buli muntu okuwangula oba oyina ogumikiza ebintu ebiwerako ate abantu abamu batya nnyo challenges nti age we yalirabye embeera bw'etyo n'agamba waayi kanneetegula omuki akibambulisajja wera waliwo yabisibako bwe nali naye waliwo yabisibako n'akolaki nadduka nadda ewaabwe n'amala nebakolaki n'akomawo alex yabaakubyamuwooyawooya nadi ne bakomawo naye ekikulu nti waliwo wekyetagisa okulwanirira amazima nga ekituufu oba okimanyi kirwanire ng'olaba tekigenda kuteeka muki mu buzibu nti yali yalina kyalwanirira ng'akiraba nga alaba omwami we muntu mulamu kubanga ema tukkiriza ffenna ensi we yatuuka namwe mwemanyi abasajja abantu balamu abasajja abakkakamu abasajja abatali batambuza abasajja abalina embeera ez'obuntu bafuuse batono nnyo n'abalina obuvunaanyizibwa tuli batono ddala tuli batono genda maaso jagendaye naye ekikulu ekirimu nti we baba batono obanga tuli batono naye weetagamba ffe tuli batono gamba wembaga muli batono ffe tuli batono kati wetuba tuli batono kyeza nti abatuyayanira bangi oba okitegeera nti kati okufuna omu ku abo abayayanirwa be batasange kakati nti omuntu aba afunye omukusanga ogwo sometimes oba olina okuteekawo omugongo okulwanirira ekituufu nti ema ne obanga oli butuufu akuwaayiriza nti oli mubbi nga toli olina okulwana okubakasa nti toli muki kubanga ne oba toli mubbi n'osirika busirizi ajagamba gulaba yeewozezaako kitegeeza muki mubbi kakati nti ebintu ebimu oba olina okulwa kati agi kye yakola kyali kituufu okubanga ateekawo omugongo n'okulwanirira amaki amazima n'okulwanirira amaka ge nga kubanga ebintu ebimu naddala eby'amaka kisinzira wayingira otya muki mu maka nti age enyingira gye yayingirawo yali talina musango gonna gwakoze eki gwaziiza byonna ebyatuukawo kale byali si biwoomu byali si bigumufu naye from the start story yonna nga bwe wagimaliriza omukyalo ono prosi yali muntu si muki si mulungi era nga si mwangu kati bumanyi ebiseera ebisinga temuleka omukyamu afuuke oba omukyamu adominatinge kubanga waliwo omuntu kale mugamba guni mumuleke ffe twamuvaako kigeza mumumeza amawaggali amalala n'amanya nti ndi untouchable sigambwako so nga ate teri muntu atagambwako teri muntu atakwatwako naye bane bamukwatakati ebisa ebisinga temulina kuleka muntu kwenjoyinga freedom gyatalina kubana gyateewadde kubanga omuntu kasitaba kuwa obulamu obweyagaza gwate n'obugalabanja kuba okusinziira ku byonna ebyaliwo ema omusajja yamuwa buli kimu kyakola ki kyayagala natukala okumuwa freedom nti muleeta banno mukole ki ewaka mweyagala kugamba oleme kubeera mu life gy'owulubira nti twagala gende ewutumugendamweyagale naye kwegala ye teyamanya waalina kukoma naye yonoona kati byonna ebyavaamu byali biri kusaidia life eyo gye baamuwa tegenda kukosa nnyo abalijja maaso abalira ku examples ng'ezo nti ogwa omukazi ebbeetu kireeta emiwunyo bayibe buli muntu alina freedom naye ate freedom erinako control omwana alina eddembe omwana alina eddembe okuzanya omwana alina eddembe okusoma okulya okwambala naye ate byonna obimuwa mu control tojja mulanga azanya amasannyalaze olw'okuba alina eddembe erikolaki erizanya seza oba olina omukolaki waliwo gwenaba eddembe nengamuleka n'agazanyirako negamuwewenyo gaboli aleggwedduka mu ddwaliro oluusiaeddembe libako ne control ate singa yafa ate gwe yaliwadde mu buzibu kati eddembe buli we litabaako control byo bikolaki nti ate n'ekirala nti si kutulugunya naye abasajja abamu tuyina obunafu
mumaka. Tuina dembe lye tuwa abakyala nga tebalina kuliweebwa. Simayo bantegereka mu ekyo. Yeah, yeah, yeah. Nti waliwo otuuka ng'ate ofuuse sekibottewa. Bebe n'omufuula n'afuuka bebe. Nti omukyala n'akola buli kyayagala nga gw'otunula butunuzi olw'okuba nti omuwedde eddembe. Balina eddembe lyabwe, omukyala alina okweyagalako, alina obumuwa ku byayagala, naye ate waliwo ekitalina kubanga kisukka. Tuyinza kuŋŋamba nti oleka omukyala nti aleeta mikwano gye waka banywe. Naleteamu n'abasajja mbwe ng'okola ki? Ng'otunula. Nti olese omukyala afulumye ebweru, akomyewo tasuzeewo bintu bwe bityo olw'okuba ki? Dembe. Okay. Kakati nga musajja mtu tufuuka basechi boto lokuwa bachatu wanenga ko dembe. Nti olaba kisukka. Okay. Then stand up. Tusirika musirisi. Ensonga bazitegede bulungi nyo abadde byansi glory bali ndemukuru na sefu salina abantu sokasimini ndola. Nti subira mfunye mnye chokwikira mbere bwe jumera.